Kubadde sanyo jerere eri abasiraamu nga President Yoweri Museveni Kaguta abasiibula nga bakulisa okuyita mu mwezi gw'omutukuvu ogwa Ramanzani ssaako n'okubeebaza okusiiba ng'omukolo guno gubadde maka g'obwa Pulezidenti Entebbe. Okusibula kuno kwetabiddwako abakungu bangi okubadde bamasheeki, bambasada ssaako n'abaka ba Palamenti kwosa n'abasuubuzi ab'enjawulo mu ggwanga. Pulezidenti Museveni akubirizza abantu okukola ennyo basobole okulwanyisa obwavu obususse mu ggwanga era ng'ategeezezza nti obwavu abantu balina kubulwanyisa nga bayita mu bulimi, obulunzi ssaako n'obuvubi. Abakulembeze b'obusiraamu olina okuyigiriza abantu baffe ebiri gye basobola okukozesa emikisa egyo okwenya mu bwavu. Mutandike tanto okuba kyetro agriculture, because you see there's so much demand for agricultural products. Ayongeddeko nti obuyisiraamu bwagala omuntu abeere nga mugagga era bw'atyo n'asaba omu ku bakakensamu by'eddiini ababadde ku mukolo guno aveeyo amunnyonnyole bwina asomesa ku bantu okukola bave mu bwavu. Ategeezezza nti bagenda kwongera amasomero g'emikono agayigiriza abantu okuzimba, okubajja ssaako n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo nti kubanga musaaki n'amasannyalaze weegali mu ggwanga n'emirembe olwo abantu basobole okukozesa omukisa guno beewuunya obwavu. Abalenzi n'abawala olw'ekigambo ky'ebyemikono okubayigiriza okukola ebyemikono, gavumenti egenda kwongera abasomero ab'okuteekeka ebyemikono. Bamanye nti kikulu okubeera n'ekintu ky'okukamu. You must have a skill. Pulezidenti akkiriza okusaba kwa Mufti Shabani Mubajje kwakoze ng'asaba omusolo gujjibwe ku ntende ezireetebwa mu Uganda tekubanga zibaweebwa okusobola okusibulula abantu abanaku kyokka ate ne zikwatibwa olw'emusolo. Tusabye ne halal banking abasiraamu tebafuna mabanja kuva mu banks za gavumenti oba z'eggwanga olw'ensonga nti kuliko amagoba agaagaanibwa. Tusaba bagulewo halal banking eri mu mateeka g'obusiraamu eteriiko riba abasiraamu nabo babeerenga beeyongera okweyagala. Mubajje yennyamidde olw'abakungu abaweereddwa emirimu ku kitongole kya Kampala Capital City Authority nga tekuli musiraamu bw'atyo n'asaba Pulezidenti nabo abajjukirenga. Sebalamu Kigongo yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV Entebbe.